Atumatunga ye omukulu jeno Yoweri tibwabura Museveni achafafagana nabazungu oluvanyuma lwomusa kuninga olwebikolwa ebya mutabaniwe okutisa tisa egwanga erya Kenya okuliwamba omukulu Muhoozi Kainerugaba atumatu chadachi nefanfewe ate amanyidwa nga Paul Kagame walimu gwanga erya Rwanda okuvayo enyonyi bakuba enyonyi eya Congo emanyidwa nga suka nyonyi eno mwatu yakubidwa oluvanyuma lw'okubanga yabadde eyita ate mu bwengula bw'eggwanga erya Rwanda ne bajikuba mwatu ne bajisa kutaka era abanyarwanda bavuddeyo ne bakola report ne bagamba nti ennyonyi eno oba eggwanga erya Congo lyeyongeredde ddala okuva yoletinga air spaces zaabwe naye ate abakongo bayanukudde ne bagamba nti Rwanda ekikolwa kino kye yakoze ekikolwa kino kyakulaga nti eyagala kuyekera gwanga oba egwanga lino eriya Congo lw'ensonga nti ennyonyi yaabwe yabadde erandinga kugoma International Airport ate moto abanyarwanda bano ennyonyi zaabwe ennwanyi kwe kusalawo ate moto ne bagirumba ne bagikuba okugisa kutaka naye nga si kikolwa nti wabaddewo okuba kengeri gye bavayoletinga ate obwengula bw'eggwanga lino eriya Rwanda bino byonna abantu bagezaako byetegereza na ddala bano aba international community era echavuddeyo ng'ekibuuzo ekiri mu ddiiro abantu bano bagamba bakola kye bayita East Africa oba omukago gwa East Africa naye kirabika tewali nsonga yonna egenda making a sure nti ekintu kino kimplementingibwa kye bali bateesaako naddala mu nsi eziri muchi mu region ya East Africa olw'ensonga nti ate watunulira Muhoozi okuvayo kwewelera eggwanga erya Rwanda eggwanga erya Kenya ate eggwanga erya Rwanda okwewelera eggwanga erya Congo ngate bano bonna bagamba bali mu East African Community oyinza okwebuza omugaso gweno East African Community ngate mwatu tugulaba ku PROJOURN Media osozayo naye kujukiza Haji Mukisa ate mwatu yewayo kubanga akuyamba ebyo biba bikusobyeko mu contactinge ate moto ojja kuba ofuna bolonji updates ate ajja kuba akuyamba kwebyo ebikutabuseeko naye nga oli ku mukutu PROJOURN Media likinga commentinga edo subscribinga.